Perezi wa polisi Kituma Rusoke yashababona abari mu Karuru okuratira ebiragirongo kandi bahirize okwehanangiriza abapolisi okurekeraho okosa amani mengi nobukirabe kiringu bari mu mbera eyebyo bururu nayenga kyetwagala okubiriza abantu bonna abenyigide mu kalulu kano gezeeko nnyo okulaba nti mugoberera ebiragiro ebiba biweereddwa n'abasirikale baffe tubakubiriza okumakinga sure nti ne bw'oba ugenda kozesa eryanyi eritasukiride yashoborra nguno obukirabe ngo myanya emwe erimu akavuyo konka ebicweka ebindi ebyihanga bisigairemu obucurera kandi polisi eriyo nekora obucweka ihembe okugumyaho obutebekana omu myanya egi obwihanga ryorekyerire ebiro 38 ebisigairiyo ebyokusherura Karuru zine ennaku 38 ezisigaddeyo to elections za presidential ne parliamentary oba elections ezisinga mu obungi bwe tuba tugoberedde amateeka era fenna abakuuma ddembe n'abalala abenyigidde mu elections zino tusuubira nti buli kimu kijja kugwa bulungi. Rusoke yarabya akarimike aha byabireho ebiro 6 byo ku 12 omwaka ogwo omuruguru ahagati y'omukwasi w'ebendera ekibine kya NUP Robert Kyagulanyi nabe byo kwerinda aho yashoborra ku polisi yatangira okucondoza aha bikorwa ebi mwalabanga 6 Desemba waliwo akamyolagana kali eggulu nga Honorable Kyagulanyi oba candidate wa NUP nga besika n'abasirikale baffe mu kyetwaligambye nti si byebintu ebyali badde ebirungi ebyokulaba twalabako n'abantu abamu nga bakubibwa emigo era nga tuyina okunoonyereza ebyo ebyaliwo yagaruka yagamba naha byabeire omurimbarra omuvugi wa bodaboda yagize okutomera omupolisi ari ha mirimo ye ya butosha omuvugi wa bodaboda ogungu yakwasirwe kandi ari enyuma y'emitehimbwa twafuna ne incident endala nayo mwagiraba mu Katambi Embarara nga omuvuzi wa piki manyi sagala kozesa nnyo abantu kye bagamba bodaboda rider kwanga bodaboda mulimu naye oli yali muvuzi wa piki sometimes tuvumirira aba boda n'olusi ne bebatakoze ono yali muvuzi wa piki n'ayingirira omupoliisi amutomere amusanyeewo kirungi naye twamukwata omugambirizi wa polisi y'ebihome Frank Beine yabinga amakuru agaru kugira ngo President Yoweri Kaguta Museveni n'asaasira abasibe na mnonga abo abasharirwa ogw'okufa atari okukuratira biragiro njabe kitongole ekyamakomera be bakola report esooka eyabo abasibe abasanyu kuba nti basonyiwa bamala gikola ne bagitegeka ne bagisindikira akakiiko akasonyi akakulemberwa sawabi wa government oba attorney general nabo ne baddamu ne bekebejja kye bayino okukola sinti kiryawo kintu kyangu era bayino okuyita mu mitendero mingi waliwo ne basaba judgment okulaba kiki musango ki omusibe gwe yazza Beine yashoborra emirundi yona eyi President Yoweri Kaguta Museveni asaasira abasibe omubutware bwe n'okunokolayo mirundi emeka President gye yakasonyiwa mu kisanja kino eky'emyaka 5 era ennaku z'omwezi 22 ogwokuna mwaka 2022 abasibe 833 basonyirirwa ennaku z'omwezi 25 ez'ogwokutaano 2021 abasibe 579 basonyirirwa yagaruka yayoreka Alport akwatirine n'omubare gw'abasibe abali omu bihome by'ihanga lya Uganda abasibe abasalire tuyina emitwalo 4 1258 abakyareremba n'emisango bali emitwalo 36 gasha kwa Ivan Nyesiga ahabwa Tayari West.